Okay, mugamba mutya great opportunity kansubire muli bulungi amanya n'eddoboozi Kibuka Ibrahim. Njagala kwebaza ttiimu yonna ebaddewo nga tutandika omwaka ne bwe tugumazeeko nkakasa tuli mu nnaku ezisembayo okumalako omwaka. Neebaza ttiimu yonna ababadde basponsoringa YouTube channel yaffe okubeera nga tutuuse ku bantu 5 okudda waggulu. Tubeebaza n'abalala mugende mu maaso n'okusubscribinga n'okuwagira emirimu gya great opportunity. Abamu abeera kuno abapya abatamanyi great opportunity. Great opportunity slogan yaffe, slogan ya Amemiraz Investments Limited. So bwe tuga Amemiraz Investments Limited nga tuga it's a great opportunity. So yeringa moto yaffe nga bonaawulira our power people power. Tegerekeka, so it's a great opportunity. Kati tulina team eyo, tulina WhatsApp group gye bayita great opportunity. Ye yazimba Amemiraz, yezimbye Ame TV oba YouTube channel yaffe. Njagala kwebaza nnyo ebyensuso abantu abasubscribinga once again. Neebaze abantu abateeka ssente mu byuma bino byetukozesa, byetukozesa bya mutindo nnyo. Neebaza team yonna eri behind this. Neebaza abateeka mu investment yaffe. So olwaleero olugendo lubadde luwanvu okubeera nga tuva ku muntu omu paka ku bantu 5. Omwaka twagutandika tulina YouTube channel naye nga teri active. Ndowooza tutandise okubeera active mwezi nga gwa 8 awo. So njagadde tuyitemu ku lugendo omwaka bwe gubadde. We are supposed okubeera nga tusharinga biki ebigenda mu maaso mu mwaka, naye tubadde tetusobodde olw'okuba nti omwaka twagutandikira wakati. So njagadde nnyo leero tuyite ku biki ebibaddewo omwaka mulamba emabega nga YouTube tennatandika kubeera active paka olwaleero we tutuuse okubeera nga omwaka guggwako. Nze omwaka gwange ntera gusamarizingira mu galale yange. So olwaleero ngenda bayisaako mu galale biki byenzize nsevinga mu mwaka guno omulamba byetuze tuyitamu. Mulimu jokes, mulimu ebintu ebyamakulu, mulimu moments ezibadde ez'essanyu ez'ennaku mu ggwanga lyaffe. So nsuubira mugenda kwenjoyinga naye byonna twabisamarizingira mu bifaananyi. Ngenda balaga obufaananyi obw'enjawulo nga ojjukira ki kye twaliko, ki ekyali kigenda mu maaso mu mwezi ogwo. So mbiwadde categories 3. Mulimu comedy, mulimu ebifaananyi ebiri inspirational but okusinza ku mbeera eyaliwo, then mulimu ne quotes ezize zibaawo banze ezensobodde okwotinga mu mwaka guno omulamba. So munzikirize tutandike ffenna tugende deep. Okay. Endowooza tutandike na bubadde bunyuma, obufaananyi obubadde mu mwaka obubadde businga okuba nga bunyuma. Wabwe buno babuli wano no, ndowooza buli wano. Wano. Omwaka ndowooza nkakasa abagoberera mugenda njagala twejjukanye butya bwe twagutandika paka gye tugumalidde. Twayingira omwaka naye kwe kyajjukira we twayingiramu omwaka. Ndi wano n'omu gwe nkola naye twaguyingira tuti. Wamma twayingira omwaka twaguyingira mu budde bwa kulonda abajjukira obulungi. Twayingira mu kalulu, twatandika January nga tuli mu biseera bya President Museveni ne bya bakama we nga batulumya omutwe, era twali tulina okutya mu mutima nti budde bwonna bagenda kutuggyako internet kasa tuyingira okulonda.
kati buno kamu ku bufaananyi obwatambula ennyo simanyi oba bwenkagazi yamusobola okukalaba. Akafaananyi kasaasaana nnyo nga batuwa bika bya VPN ebyenjawulo nkireka nga batuwa ebika bya VPN ebyenjawulo batani oba Ultimator, Daily VPN, Snap VPN, Prose n'endala wano nga bagezaako tulaga titubeere beeteefuteefu ekimala nti budde bwonna byabakama waatuggalirawo ne President Museveni we batugirako ku online nga tugenda mu kulonda nga tusobola okusigala live. Simanyi bamujjukira ekyaliwo VPN zino zonna gye byaggwera nga tekuli n'emwekoze era twamala ennaku eziwerako nga tuli mu kizikiza. Twalinawo bujokes obw'enjawulo wano waliwo agamba nze mbadde abuuza kati olutalo luba lutandika ku 14 kwennyini oba after some days. Ako nako ke kamu ku bubuuzi obwatambula ennyo. Nze abadde abuuza kati olutalo luba lutandika ku 14 kwennyini oba after some days. Oyo ndowooza twali tuwogera ku mbeera eyaliwo. Kyemmanyi mujjukira nti twali tugamba nti tugenda mu nsiko. Kano kaali kajjook ka Lukwago Lukwago nga yeetwala ne Bobi Wine kwani agenda okulya obwa Lord Mayor nga wano tulinawo omukyala kyali avuganya ku Lord Mayor. Yali Nabiira. Kati kano kaali kafaananyi nga kamookinga Nabiira. Lukwago yali amwetegekedde nga ali mu ring. Bobi Wine nga motivational speaker nga just go in. Just go in and punch. Ye musajja wattu bwe yamugumyanga amuga genda bugenzi munda fafaagane naye. Just go in and punch. We either win or you spoil. Then awo wonna tuli mu budde bwa kulonda. Kano kaali kaga your boyfriend is defending Ntagali and you think you're safe. Ebyo ebiseera ndowooza ebiseera mu mwezi ogwo gumwawo gwa January we twafunira amawulire nga bakutte Ssaabasumba. Ntagali yali Ssaabasumba, bamwita Ssaabasumba. Ntagali nga bamukwatidde mu bwenzi. Kati nga omukyala omu yapostinga naga nti your boyfriend is defending Ntagali and you think you're safe. Nti boyfriend wo ali mu kuwolereza Ntagali gwe nolowooza nti kiryokke gy'oli. Akalala kagamba kano kali kwa kulonda again. Paga kati NBS ye yalonda oba ffe. Next he's going to blame Star Times ODS TV for airing these results too. After it will be Elogi Otoshiba. People voted for him kati he is starting to panic and lose focus. Twagala plan B. Bobi Wine yali yatusuubiza nti bamuwangula akalulu tugenda ku plan B. Ate bamuwangula natandika okunyigira NBS yali erangiridde. Wano tulinawo Vanessa Virgines agamba sometimes you just don't realize you love someone until they buy a car. Yagamba nti ebiseera ebimu oyinza obutakitegeera nti omuntu omu omwagala naye bw'amala okugula emmotoka abakatwegattako ngezaako basharingira ku biki byenzize nkwotinga ku Facebook community yaffe. Obufaananyi obuze bunkolera omwaka okusinga. Ntandikidde mu bwannyumiro obunyumizi nga sirinamu nnyo byakuyiga omwaka gugenza okuggwerako. This moment of 14th
14th day of February is proudly sponsored by Sonsomola Kokoliroko Mukama n'ayamba Kituzi ne Roko Boom jajja waazo. Ondoza twali tugenze mu Valentine's Day. Omwana n'aleeta kajjooka ako nti olunaku lwaleero luli sponsored by Sonsomola Kokoliroko Mukama n'ayamba Kituzi ne Roko Boom. Ye Mukama n'ayamba ya chance sponsoringa mwasuze mutya. Kama n'ayamba naye yakola kulinnyawo oba aliwa. Waliwo kana akalala nako kanyumira nnyo kagamba ono bali baweereza message ani asinga okuwaana omwagalwa we ku Valentine's Day. Kati ono omwana yawaana bwati boyfriend. Yali awaana boyfriend, yali awaana girlfriend. Kati sooke tusome mutuwulire. Omukwano nkwagala ng'omuwarabu bw'ayagala ennyama. Ontambuliza ku bunkenke ng'omuwarabu. Onkubisa amameeme ng'essaawa y'okubanja omuwarabu. Nja kubeera askaali, waitress, kuuku, kamera, recorder, kirina gy'oli nga bwendi ew'omuwarabu. Yagamba osula ku mutwe nga mirimo gya muwarabu. Nja kukuuma ng'omuwarabu bw'akuuma fridge y'ebyokulya. Onneeraliikiriza ng'olunaku omuwarabu lwalimanya nti nziba wifi ye. Omalako stress nga toyi z'abakadaama. Ow'omukwano nkwesunga ng'olunaku omuwarabu lwalimpa passport yange nga nzira ewaka. Happy Valentine's Day. Ono omwana yali awaana imukugu. Tumiddeko bonna abaana abali ebweru w'eggwanga bakola mu nnyumba. Ka message ndowooza kiriya. Kati ono omuwala yakola post eno ne neewuunyisa nnyo ne ng'akangi saving. Nali neewuunya ekika ky'okutegeera abakyala bye bategeeramu. Wulira ka post ke agamba, so my boyfriend and I have sex once a month. It's not like I don't like sex, but I don't want our relationship to be centered around sex every time we meet. I love him very much, so I need to set standards for him to see value in me, but deep down I crave sex every day. Recently I have been saying this guy, I don't love him, I don't see my future with him, so I feel comfortable having sex with him every day. I don't mind if he sees me as a whore. I am just using him to satisfy my urge. Nabuuza kye yali akola kye kisinga obulungi kirungi. Ayina boyfriend we etayagala amulaba omulundi gumu mu mwezi. Si lwakuba ntayagala sex naye ekizibu tayagala relationship yaabwe etambulire ku mukwano ku sex. Buli ba meetings ayagala ba having a sex. So naafunayo ekisajja kyatayinaako future, kyatayina kyakyagaza. N'asalawo kyo be bakenga bonna nti kyo ne bwe kimulabanga malaaya ekyo tafaayo kuba talina gyakitwala. Kati n'abuuza kyakola kirungi. Akalala kaakano. Akalala kagamba bannange mukazi wange ayenda nnyo. Era nako kaali ka joke. Kali kagamba bannange mukyala wange ayenda nnyo. Bannange mukazi wange ayenda nnyo. Omwana omu n'amukolerako comment n'amubuuza, bamuta Hamidu Kayson yamubuuza bw'aba mutoolo guma. In fact yali tamubuuza, yali amuwa amagezi amugamba bw'aba mutoolo guma, bw'aba mukiga olimba, bw'aba muganda noonya ssente, bw'aba muhima gumira ddala yanditwaliramu kitaawo. So
kagezaako tegeeza nti abatoolo bw'oba wawasa omutoolo guma bugumi obwenzi si mawulire. Bw'aba mukiga olimba, kitegeeza abakiga tebenda, abakiga mbatumiddeko. Kiga balayika empisa zaabwe ennungi, kale nalinako girlfriend nga mukiga. Bamuyitanga Kikyonjo, kale singa saamuleka. Kikyonjo kutumiddeko. Ati then ate bw'aba Muganda noonya ssente, kitegeeza Abaganda bali afuta mane bambi ekibenze ssente. Then bw'aba Muhima gumira ddala yanditwaliramu ne kitaawo. Abahima kagoba kamwe. Nayo naleka alina nnugu ku Bahima kuba baana balabika bulungi. Balabika balina kye bamukola. Ono omulala naye yuno agambye eno ndowooza awo twali tuyingidde lockdown entuufu nga tugenze mu COVID obwaddala. Doctors have confirmed that coronavirus symptoms basically are the same feelings you get when your wife is checking your phone. They are ne batunyonnyola nti ba doctors bamaze kikakasa nti obubonero symptoms obubonero obwa coronavirus omuntu kwalera nti alina virus tebwawukanira ddala na bubonero obwowulira oba feeling gy'ofuna nga mukyala waake bere essimu naga buno bwe bubonero bwa corona. Difficulty in breathing, sweating profusely, weakness, headache, stomach ache, and when you are asked questions such as who is this person, stomach ache, stomach ache, naga, and when you are asked questions such as who is this person, why is she calling you, you automatically get dry cough. Akalala kano omuvubuka yagamba avoid girlfriends, save money. Naye nga we yakyogerera yakateeka ku number plate ya piki tuga avoid girlfriends and save money. Okay, akalala ka comedy akali katambula ebiseera ebyo naye wano nga ntuuse wala yolese ekitono abaddewo mwezi ki mwaka ki omwaka gwo tewali naye omwezi ndaba tutuuse mu budde bwa yolese ekitone. Wano yali Alex Mukulu gwe baakubamu kajooko ngaaga ebula omu awunya tugende nyaba ogenda. Nena Alex Mukulu bwatunula ndabira wadde abaana beefunira Alex Mukulu ebula omu awunya tugende. Ono omukyala yatugamba, how do I explain to my children that Israel is protected by advanced aerial technology while Africa is protected by the God of Israel? Yali yeebuuza ng'emutabudde n'aga ngenda kunnyonnyola nti abaana bange nti Isirayiri yeekuumibwa amagye gannaggwa noba aga technology asukkiridde kyokka teffe Abafirika tukuumibwa Katonda wa Isirayiri. Think about it. Tukyatambula ne COVID mafias caught red-handed burying empty coffin in Kasese area. Awo twali mwezi gwa kumeka, mwezi nga gwa mwenda awo gwa munaana nga COVID atabuse. Yakola nno ka message yali Ssemagulu Male Patrick. Waliwo ekiseera lwe baakwata ebiseera ebyo nzijjukira abalwadde ba COVID baali basusse obungi nga buli woyita ambulance. Sijja kwerabira mukwano gwaffe Ashraf eyafiirwako maama we naye yagendera mu COVID yabadde afuuseeko bizinesi nga seba omuntu bwafa $3 okudda waggulu kubeera nga bamujjanjaba. So kati abayaaye baatandika ogifuula ne bizinesi nga babikka n'abatannafa ne batandika n'okuziika emirambo, okuziika coffin omutali bantu baafiiriddemu.
so kati waliwo bano be bakwata ekasese nga bali mu kuziika kofini enjereere. Wano twali awo president yalayira mwaka ki mwezi ki no gwendi naye ali informed kati wano baali batulaga president wammwe ng'akutte ku ttama agamba kati singa nze ayogera ng'ennaku emutta musajja wattu gamba singa nze ali mu kwogera. Ebyo byonna nno bibaddewo mu mwaka guno gwe nnyini kalala kaliwa. Wano twali tuyingidde mu lockdown endala ensajja. So mukyala Nabbanja n'ayisa ekiragiro yaga anyone who has ever received UGX 500,000 and above through mobile money will not be considered as vulnerable. There are a number of mechanisms used to know a vulnerable person. Gavumenti yaleesiza ekiteeso nti bagenda kugabira abantu bonna abateesobola ssente abali mu bwetaavu. Kati nga buli muntu ayagala okufuna ku mitwalo 10 gya gavumenti, kati mukyala Nabbanja nga yakalondebwa kuba kozi yani prime minister nga yakalondebwa kuba prime minister n'asuubiza nti bagenda tugabira ku ssente abafiire ewaka enjala. Naye ekyasinga okuba abantu encuko yagamba nti omuntu yenna yali afunyeeko emitwalo 5 ku mobile money ye tagenda kufuna yadde n'ekikumi. Naye ssente zino zaakomawa oba abantu baazifuna? Ani yali yakadda ssebo n'afuna ssente nga ffe enjala etuluma? Ani yafuna atya ssente? Kati wano waliwo omwana eyawandiika message kubamu kuba afuna ssente. Message yali egamba munaku gwe you have received the UGX 100,000 from the government of Uganda in bracket Robina Nabbanja omuvubi. Namba ne bagiteekawo awo n'essaawa ssente gye zaatuukirako, ensonga gye baawa nga bakuwa ssente, vulnerable poor lockdown food support, new balance emitwalo 15,800. Kitegeeza no bamuteerako nga talina yadde ebibiri be yalinako ku ssimu. N'agamba mu bracket muddangamu okulonda Bobi Wine embwa mmwe. Ate ssente zaali zakubonereza. Akalala naye no saga nga ateekedde. No waliwo saga gye baatulaga eyakwata ennyakati omusajja omu ne bamukolamu n'ebizigo. Pira means skin scrub process by process. Do not be naive, use it for better results. Kaziga ako katambula nnyo bantu bakawagira. Wano waliwo kakomedi akalala ka post akanyumira mbutyanga nnyo omusajja akwata ssente emitwalo 10 n'agikuwa monthly, weekire odeire, era muwe nnyo ekitiibwa. Gavumenti nnamba eyise mu bitongole ebikesi ISO, DISO, ASO, BISO, FISO, TASO, FUSO, GISO, byonna just for 100k. Ze tutali na sure oba tunaazifuna. Kati etyanga nnyo ssebo omusajja okuwa ssente buli lunaku. Ono omusajja omulala mu Nigeria yakola comment n'agamba nti killing his own son for our sins instead of killing Satan. I swear this story is not clear. Bishop Joshua Maponge. Abakatwegattako ndi mukugezaako kusomako bazita batya posts ze tusoma omwaka guno omulamba oba ebibadde bibeerawo ku Facebook. Nze bye nasobola okukwotinga mpola mpola ndi mu kusamarizinga buli mwezi obuntu obwannyumira ennyo. Njagadde nsharingeko nammwe, maybe nammwe munasharingako naffe ebyabakolera ennyo. Nze bwe buli mu galale yange.
Akalala wano waliwo omwana yali munyankole ono yali ani kozi oli omulenzi gw'ongambe bamutani kanalayika aliganyira yeyakakola liganyira nkutumiddeko liganyira yagamba bannembu Ankole is gradually losing its culture. I found Mugisha drinking splash when he is not even sick. Aliganyira kutumiddeko Jackson go okola joke no. Awalala wano tubadde no tunatera omalako omwaka bino zijjukira si byadda nnyo bino Radio Simba kano mwe mwaka sharinga mukulu Frank Gashumba omuko Ricky Manrick omutwalo gwa Sheila Gashumba agubanjiriza ku Twitter. Yamubuuza where is my bride price? Rickman namuga sexiest girl in Kampala. Rickman yali ataddeyo posting awana omukyala asinga okulabika sexe mu Kampala. Taata namusabira omutwalo ku Twitter. Katambula nnyo Frank Gashumba n'atuuka n'okuvaayo okwewozaako ng'agamba ensi nga ye bw'ataba Twitter account ye oba biki bwe kuliko blue tick. Ino yemboze yasinga okunyuma omwaka guno simanyi bamukyagijjukira no na government ekkiriza okuleeta Afghanistan wano e Uganda ye bajja nga tetwabalabako yadde nga twesunga ba Afghanistan so twalinawo ekibiina ekikulirwa Eddie Kenzo Balavu Niga so bayise ekiwandiiko kyabwe nga bakigamba bano obukyalo obwali buvudde mu Afghanistan abaali batuukira ku entebe ne babaga Afghani women Simao welcomes you to Uganda and informs you that love is not a livelihood. Ekyo kimu. Ekyokubiri, your hair is your natural responsibility. Akokusatu, we hope you came with your transport. Akokuna, order what you can pay. Ego tunula wano omusajja yakakola kano bamuyita Spire. Spire in fact ndowooza ne Mujanza Awards yawangudde kubeera ng'omusajja asinga okukola katyuni anyumira abantu. So bw'okatunulira wano ndowooza okanyumira yakuba akakyala nga kalimu Olusire Queen ne wana abavubuka Balavu Niga ng'ensawo z'empale bazisitaddeko kufulu. So kaali kasufu nnyo ng'osobola otegeera ekigenda mu maaso. So oyo ye Spire waffe bw'atyo yakubye ne kali Erias Lukwago. Wano ne tujja ne tusanga mwana mulenzi yuno ono ndowooza ava Nigeria bano batusingako ku comedy. Agamba in USA you see names like Bush, Stone, yet they progress. Tiwera mu US olaba amanya nga ba Bush, ba Stone nenga bagenda mu maaso. But in Africa favor is struggling to feed. Blessing is begging for data. Rejoice. Rejoice is suffering from depression. Aga wisdom no get sense. Victory failed exams and even encourage fears dogs. In Africa, only Africa. In USA you see names like a Bush, Stone, yet they progress. But in Africa, favor is struggling to feed. Omuntu agamba nti aliko favor. Ali mu kubonabona okufuna kyalya. Blessing kye mu Luganda. Oh, please, hopeless. Blessing oba tumuyite wa mukso is begging for data. Ali mu kwegera mpereza yo ka data. Rejoice is suffering from depression. Wisdom no get senses. Victory failed the exams. Gwewunye mwana gabaita Victory wa failing this. And even courage. Courage. Fear dogs. Watati abaddugavu. Omulala.
ngezaako kusoma ku posts ezinkoledde nnyo omwaka. Zambian pastor James Sankara asked to be buried alive so he could come back to life in 3 days like Jesus. We regret to announce that he did not resurrect. The matters have now gone to Caesar. Police have arrested the believers who helped bury him. Ntumirako kubakkiriza mwenna nga muli bannayuganda, kino kyali Zambia. Sannyalaze goga ekyanga biki ebitagwa. Kyali Zambia, bagamba nti ono pastor we Zambia gwe bayita James Sakala yasaba abakkiriza be bamuziike nti ajja kuzuukira mu nnaku 3. Gye byaggweredde nga omusajja tazuukidde n'afa bufi. Kati ensonga ne zigenda eri eggwanga, poliisi n'ekwata abakkiriza abaamuziika nga mulamu. So tutumiddeko abakkiriza mwenna. Ono omusajja bamuyita ndowooza Jack Chan oba yeefaananyiriza Jack Chan. Yagamba abantu nti ekisookera ddala oba oyagala okubeera successful mu bulamu, set a reachable tiny goal such as earning only 100 million. Okay? Setting akagola akasobola otuukikako ekyokulabirako ng'okufunayo miliyoni 10 zokka. Ono tetuli waka wano omulala omwana wuuno yakola ka posti ng'agamba bw'ofaanana oba bw'olabika emisinde gy'odduka when you are bathing and your mom tells you strive Masiwa is your real father. Obadde mu kinaabiro onaaba maama wo n'akugamba nti akuzaala nno ye Masiwa, buuka yabuukayo nga tayejjeeko na sabbuuni, dduka agende ewa kitaawe yakoowa obwavu. Kano nga katono nnyo. Kagambye be careful of who you date. A lot of people ain't looking for love, they are looking for help. Wegendereze ng'onoonya kuwasa oba gw'okwana. Abamu tebanoonya mukwano, banoonya kuyambibwa. Are we together? Kano kaali ku mirimu, ku nkola ya mirimu. Abavubuka mbatumiddeko bataagala kukola. Ono yagamba a guy of 28 has been on my neck that he has been unemployed and literally suffering for a while now. I decided to employ him today and he's telling me that he would be having choir rehearsals every Tuesday and Saturday and church services every Wednesday and Sunday. Vubuka wa myaka 28 amubaddeko bubi nga amusaba mulimu, talina mulimu era nti ali bubi. So nasalawo muwa akalimu. Kati ate ali mu mugamba, toza kano kakooti nakabasomera ne 1 ku Sunday. Ali mu mugamba nti naye mulimu gwagufunye naye buli Lwakubiri n'Olwomukaaga agenda kubeera ne rehearsals eza church balinayo kwaya. Ate ne ku Wednesday ne ku Sunday nawo waliyo church services. Kati ekibuuzo aba asigaze ennaku mmeka z'akola mu week? So abavubuka ba Mukama batumiddeko. After university ngenda kukola ne UN atunda veil ku status. Mu bujjukiro obwo tubwali bungi buno naye kano ke kasinga okunnyumira. Tuba n'ebirooto nga tusoma ne twesoma. Nze bwe mala wano ina muganda wange ali mu America gye ngenda. Zomanyi bwe nve n'omwami wange yanninze. Ebitu bye twalootanga ne bankuba kye bana be babeere yaganze bwe nva wano ngenda mu nju yange. Nze bwe nva wano ngenda mwami wange ankuba embaga. Agenda okutuuka ng'omwami alina omukuba embaga nga talina na waasula. So kati nnaku ezo baali bayiwaka bonna abeesomanga nga basoma. Ono yagamba after university ngenda kukola ne UN
bagenda omulanga atunda veil ku status kanono hani ye yakasharinga nenkasevinga hani nkutumiddeko akalala wano nga tujjiridde okumalako omwaka kuli Museveni yatweetinga n'agamba I have been briefed on the bomb incident in Equator Zone, Komamboga. The information I have is that 3 people came and left a package in Kavera, which later on exploded, killing 1 person and injuring 5 others. It seems to be a terrorist act, but we shall get the perpetrators. Eyo nwamutandawula Ken namudamu namugamba, so pigs attacked the pork joint. Isn't that a family affair? Manyi President Museveni buli ekibaawo ekyabatemu agamba embizzi ezo. Kati kuluna embizzi zaalumba pork joint. Omwana namubuuza zino ensonga siza family zaabwe nga baaba embizzi. Era wano mu ngeri y'emu ne tulabako ekifaananyi wano eky'emmotoka eyali ekubiddwa bbomu myezi egyayitaawo emabega, abaana ne batandika okirireetinga ne kino nga batulaga emmotoka ekubiddwa bbomu mu Syria bwefaanana wano, then ne batulaga n'emmotoka eyali ekubiddwa bbomu e Uganda. Oba obiraba? Eno motoka basi ekubiddwa bbomu mu Uganda wano eyali ekubiddwa bbomu e Syria. Akalala kana akafaananyi nako kannyumira, kaliko omusajja ne girlfriend we, omwana n'akola quote n'agamba nti every girl has a backup boyfriend and she calls him best friend. Mbatumiddeko abawala abalina abasajja bemwendako nga omwanjula nga best friend nga tosobola mulaga bantu. Kano batulaga oyo omuwala gola mu kifaananyi ekinene oyo. This is Sarah. She's 45 years old. She has 2 children. Oh no. She has never exercised a day in her life. Yet she eats anything she wants and stays up until 3 a.m. drinking beer. What's her secret? No secret. Sarah is the one in the upper right corner of the picture. Sarah, you know wano. Alinga bano bakwano ba bujingo. Banama monde. Okay. Kati gwe beera oleme kola exercise nga ate olya buli kyoyagala onaatubuulira. Kano nga senior class kankaleke. Ono omwana yatulaga emmotoka number plate kuliko KDB 969B. If you don't work hard, you will be calling successful people Illuminati, prostitutes, thieves for the rest of your life. Bw'oba tokoze n'amaanyi ojja tandika okuyita abagagga ebinnyanja. Wano batulaga omukulu wa NUP. Yono tuli tubula ennaku mmeka tugende mu kulonda. Kafaananyi kano nako katambula nnyo ng'ateereddwa mu kabangali bamutwala mu kkomera. Wano ne batulaga akafaananyi ka Mark Zuckerberg, eno profile picture, then mu real life afaanana bw'ati. Zuckerberg n'abaga nice meme, account banned for 30 days. Yakamukolako yamuga kale sebo webale kugegenya naye account tugenda jiggalawo okumala omwezi mulamba. Baba kusomeseza obutamanyira bagagga.
ono bamuyita mwana we Masaka Ediriisa Musuuza Kenzo. Video yagenda viral bali batulaga ka background babwete bwe yakwatibwa so nga batugaa nti topowa osobola otandikira wonna wooli. Luno oluyimba olwamufuula international sitaros balukwata yali afaanana bw'atyo. Ndowooza ekifaananyi kikaddiye bukaddiye era yali alabika bulungi. Biseera ebyo ndowooza Kenzo yali atandise okufuna ku ssente. Wano nawo kano sikeerabidde nina mukwano gwange asinga. Simanyi Teddy ono omwami omumanyi. Oyo omu ku mikwano gyange abakyasinze bamuyita Gulandi P. Mwana ayina eswagowe. Bali batulaga butya bwakola musajja. Simanyi naye byombi ayinza obba abiri. Abakazi basitula abaana. Gulandi P ayinza obba byombi nga mwana. Musajja nga musajja. Wano nga natera omalako omwaka akafaananyi kano katambudde nnyo. Era Kasuku ayina eŋŋombo nti kola ssente weeyagale. Bw'otunula Bujingo w'emyaka giri 3 emabega Bujingo mukadde laba bwe yali afaanana. Ennanga mukadde ng'oyinza okugamba ne Suzani we. Suzani Teddy ne Teddy. Naye tukole ssente. Njagala maliriza na kano. Mukwano gw'abavandimmwe. Laba wanyumye. Laba wanyumye laba empale. Modo ya zamani. Laba enkofiira. Katonda yawa kato. Tuyinayo ono. Kana akafaananyi nako kanyumira nnyo. Baga if this is the winner, imagine the loser. Babanga omuwanguzi yali afaanana bw'ati. Loser ayinza kubanga yafaanana atya. Just omuwanguzi bw'ati bw'alabika. Okay. Katusoke tukomaawo. Obwo bwe nina mu gallery yange bwe nasobola okukuŋŋaanya omwaka mulamba. Sijjaako nnyo. Okay. Tumaze party esooka. Yes. Njagala kwebaza mwenna bwe tubadde nga tukola party esooka ebadde erimu quotes. Bukomiko posts obwenjawulo. Sofa katugenda mu serious work. Njagala kusharingako nammwe quotes ezibadde mu mwaka. Nze ezisinze okunkolera omwaka mulamba. Nzize ndaba zenze collecting mu gallery yange okuva ku Facebook. So ze tugenda okuyitamu leero. Wali tubadde muziri jokes ezibadde summarizing omwaka omulamba gonna bwe gubadde. Katugenda mu quotes ez'enjawulo. Nkakasa ojja kubaako kyoyiga mu nnyingi nno. Nnyingi naye katulabe oba munaabaamu ekyokuyiga esooka yiino gye nasooka osevinga omwaka mulamba. Ye gamba he who blames others has a long way to go on his journey. He who blames himself is half there. He who blames no one has arrived. Akono kagero ka China.
nti oyo yenna alina ab'okunenyanenya abantu alina olugendo lunene nno akyatambulira ddala, ate oyo eyeenenya at least alinako waatuuse oba olugendo lwalutuuse mu makkati. Then omuntu yenna atalina waakunenya oyo nno aba atuuse nga gwe buli nsobi ebeerawo oba ekizibu ekigwawo osobola okukimanya nti gwe omu ku bizibu ebyo nga tonoonya waakunenya. Akokubiri, so olugero lutuyigiriza obutanenyanenya buli kadde buli embeera ebaawo n'obaako gwe weekwasa ate gundi yali responsible. Ate kino akokubiri kali health isn't just what you are eating, nti obulamu tebuli ku kikyolya, it's what you are thinking and what you are saying. Nti okubeera omulamu kiri ku biki by'olowooza na biki by'oyogera. So omuntu ayinza okulowooza obulowooza n'alwala. Enzijukira tali tugenda mu lockdown wano nina kyali wange yali alwadde ng'atidde ng'alaba ensi eweddewo n'alwala. So okubeera omulamu tekitegeeza kulya buli oba kulya bya bulamu, naye biki by'olowooza ate na biki by'oyogera. Omuntu ayinza okuba by'ayogera ng'ebintu by'ayogera bibi nnyo nga bw'abifulumya. Waliwo abantu betugamba nti gundi alina akamwa kavundu, kati afulumya ebigambo nga gwe tosobola nabbiisa mu kamwa. So tugezeeko okulaba nga tubeera healthy mu mbeera zonna. So eyo kooti yankolera nnyo omwaka guno. Endala yiino wano eringa quote naye ng'ateera ndowooza biringa byakuyiga. This is bamuyita Aaron Ebun. This is Nigeria's greatest problem. Wagamba 13 Boeing 747 cargo planes come to Nigeria daily, offloading cargo then fly back empty. Sometimes they have to use sandbags to stabilize the aircraft. Nti Boeing eyitibwa 747 cargo ezo zijja mu Nigeria buli lunaku. Ennyonyi 13 nezo offloadinga cargo then nezigenda neziddayo gye zaavudde nga ziri empty. Ebiseera ebimu nno bamanyi n'okuteekamu obusawo bw'omusenyu okubeera ng'ennyonyi eno efunamu ku buzito zitesobola stabilizinga mu bbanga. 5 out of every 6 ships that berths in Nigeria return to their base empty. Nti ne ku ships oba tuzita tutya mu Luganda ships kyeki? Emeeri ezijja mu Nigeria 5 ku 6 ziddayo ziri empty. The only one which lives with the cargo is filled with charcoal, gypsum, salt and sesame seeds. Zokka eziddayo nga zirinayo bye zitutte ziba zitutte manda, gypsum oba byebiki, omunnyu ne sesame seeds. N'agamba 180 million people eating, sleeping and contributing nothing to the world. Nti abantu milioni 1,800 ez'abantu mu Nigeria balya beebaka naye tewali kantu konna ke bakolera ggwanga. All we do is to drill oil, sell it, bank the money and share the proceeds. Kyokka kye basobola okukola kusima oil, kumutunda ne batereka ssente oba ne basharinga bye bajjemu. Even the oil is drilled by foreign companies. Kyokka ne oil yennyini gwe basima naye kennyini babba companies ez'abagwira ze zimusima. We do nothing other than share the sales proceeds. Tebayina kye bakolawo. Naga let's boot our head and think and think. Ono omwana yali agamba ba Nigeria naye nakowulira nga naffe katukwatako nga kakwata ku Bannayuganda bennyini nti otunulamu ku nnyonyi ezijja Uganda mmeka eziddayo ebweru w'eggwanga nga zirina kye zitutteyo. Bintu ki bye tuguze ensi ezitwetoolodde? Mpozi ffe waffe Uganda tuyinza okugamba nti tuyina human capital. Ffe baatugamba oba buli lunaku nalabako ssennyonyi nga nti buli lunaku tutwala abawala abataka wansi wa 5 abafuluma eggwanga.
naye ng'ogyeko abawala abo kiki kyetugasa ensi ezitwetoolodde? Tenyonyi bwe zijja ne zitikula ebintu oba emmeeri ne zireeta engoye engatto, fe biki bye tuzzaayo oba ziddayo ziri emputa? Kyokka kyetusobola kulya nakwebaka pozi n'okusaba, ffe waffe tusaba nnyo. So kalowoozeeko gwe omuvubuka oba omuntu agenda mu maaso, kiki kyogasa ensi ezitwetoolodde? Tugamba nnyo nti tuli mu global village, naye tubagasa ki? America ki kyetwetaaza? Ate Bungereza, ate Nigeria, Kenya yennyini etuliraanye, biki byetwagalako? Akalala kali wano kagamba 30 years from now Uganda will have 100 million people and Kampala will have 20 million people. If you were into any sort of business, start thinking big, think expansion, think higher, stretch your mind, and I guarantee you will live a life of abundance and your next generation. Emyaka 3 okuva kati okusinza ku statistics, Uganda egenda kubeera ne million 10 ez'abantu. Bw'oba olina emyaka 3 ogenda kuba wooli, ogenda ba n'emyaka 6. Ate emyaka 6 mu nnaku zino tuba bavubuka. Charles Peter Mayiga mpulira bamuyita muvubuka. So tuba bavubuka kati ku myaka gyo 6 tugenda kuba million 10 ez'abantu mu Uganda. Kampala yokka egenda kubeera ne million 2. Olwaliro tuli obukadde 3 mu Kampala. Kati Kampala egenda kuba ne million ago ez'abantu. If you were into any sort of business, oba oli mu business yonna tandika okulowooza ku bintu ebinene, lowooza ku butya bw'ogenda ogigaziya, lowooza ekisingawo. Agamba I guarantee nti akusuubiza you will live a life of abundance and your next generation mujja kweyagala n'abazzukulu bo. Tuli ffenna so awalala teronno ndi ntambudde nnyo mu statistics. 85% of your financial success is due to your personality and the ability to communicate, negotiate and lead. Shockingly, only 15% is due to technical knowledge. Eyo yali no Carnegie Institute of Technology. Bagamba tebitundu 85 ku 10 ku buwanguzi bwo obw'ensimbi. Tetwogera ku buwanguzi bwo mu bufumbo, bitwogera ku buwanguzi bwo mu by'ennusu. Obuwanguzi bwo mu by'ennusu bugenda kuva ku mbeera zo, yo personality, ku neeyisaayo, ku mpisa ze ez'omu bantu, and ability to communicate, n'obusobozi bwo butya bw'otuusa message eri abantu bw'onyumya nabo, negotiate bwe muteeseganya, and lead na butya bw'okulembera oba obukulembeze. Ebitundu 85 ku buli 100 ebikola obugagga bw'omuntu buva mu mbeera ze, mu ngeri gy'ayogeramu n'abantu, mu ngeri gy'ateeseganya nabo, n'engeri gy'akulemberamu. Shockingly, ekisinga okwewuunyisa, only 15%, ebitundu 15 ku buli 100 is due to technical knowledge. Ebitundu 15 ku 100 ku bugagga bwo bye biva ku bukugu bw'olina. Ndowooza awo tetwewuunya lwaki abantu abasinga okuba nga bebabazzi, abayimbi abasinga okuba nga bayimba bulungi, the likes when we compare Eddie Kenzo and Joe Steady. Oyinza okulaba nga Eddie Kenzo kabakaana nga kakyalina mu baby class when it comes to music, ku technical know-how, naye ate bwe tutuuka ku ani asinga ofuna mu music, ate Eddie Kenzo abawala. Bwe tutunuulira abantu abasoma management ne tukomparinga ne President Museveni, oyinza olaba nga abaana abayina skills mu management bangi nnyo, naye ate Museveni ya leading eggwanga. So obukugu bwo bugatta ebitundu 15 ku 10 ku kubeerako okubeera successful. So kirowoozeeko weeyisa otya mu bantu, onyumya otya nabo, onegotiating otya nabo, ate ku ky'obukulembeze kyo kiriko. Kati wano wetwogera ku bukulembeze amu n'embuto zibaluma kuba bo bamanyi omuntu okuba successful teweetaaga bantu ne bw'okola wekka. Naye ate wano wetulaga nti success erimu kulembera. Teri muntu asobola kukulembera nga toyina b'okulembera. Ndowooza eno ye quote esinga okunkolera buli mwaka.
eno koti yesinga okunkolera buli mwaka era tebakubaamu mbadde sigenda nabasha yalingira kotis zange. The definition of stupidity kaweereza ate koti eno ngiweerezaani shatrangi kuweereza. The definition of stupidity bagamba knowing the truth, seeing the truth, but still believing the lies. Okumanya amazima nomanya amazima n'ogalaba nako naye ate n'osigala munange ng'okkiririza mu bulimba. Bwe babuuza omusiru y'atya, obusiru kyeki? Kwe kubeera ng'omuntu amanya amazima ng'atunuulira amazima n'agalaba naye ate n'asigala ng'agendera ku bulimba. Kati nkaweereza mwenna abalina bye mukkiririzaamu, kibuuzo ge mazima. Kale nkitegedde eddiini yaffe si ntuufu yakweyiiya, kale bugingo si pasita mutuufu nti ate nkyamukkiririzaamu. Kati ekyo baba bakiyita ki? Kutegeera Dinayo mwagamba oli musiru ng'anyiiga mbu ekikulu akakasajja kavuma. Some friends you think are too proud to associate with you. Agambe, some friends you think are too proud to associate with you are not really proud. The truth is that they have developed, but you haven't developed. When they hang with you, all you talk about are babies or guys, while they want to talk about business. Agambe, bawala ndowooza kano kammwe naye yakogera bamuyita Reno. Reno kwali nnyo ku YouTube, simanyi oba mumugoberera, kwali ku YouTube. Agambye nti abamu ku mikwano gyo bolowooza nti beeraga, munange tebeeraga. Agamba tebeeraga. Naye ekituufu kiri nti baakula. Okay? They have developed, bakulaakulanye. Naye ate gwe tonnaba okyalemedde emabega. Kati buli lwe bafunako ka meeting naawe ne batambulako naawe. Byokka byoyogerako baana basajja ate nga bo bandyagadde omuntu bwe munyumya ku bizinensi. Kakati oliwa bakolayo akantu bwe kati naye gwe babeera naye munyumya bawala bakazi kati ate omanyi kati wafunyeyo aliwa kati batandika okwewala nga balaba toyina makulu. Tebannakula tebannagenda mu maaso tebeeraga naye obamalamu amaanyi. Wino omuntu anyumya buli kadde abakazi atamu nanyumya abaana sikati Joyce. Akalala, they have to talk about you because when they talk about themselves nobody listens. Kaba mukazi choyo naye alabika muzanyi wa firimu yagamba nti naye balina okwogerako kubanga bwe beeyogerako tewali awulira. Okay, so balina okusigala nga boogera ku ggwe. Agonna omusumaali tuyinza oba twogera ku Bobi Wine kubanga munaye bwe tumwogerako abantu batuwuliriza naye bwe tweyogerako teri n'omu awulira. Kino kiruma. Akalala munyumirwa oba mbiveeko bibanyumira byenjogera ate bibanyumira nga nze mbivaako ndigezaako sharinga bakatwegattako ndi mukusharinga kotise ezigezezaako zikyusiza obulamu bwange oba kale ze nasoma nempulira nga zeetaaga okusevinga nenjagala nzirowoozeeko era nno ensonga lwaki nkoze ne vidiyo eno. Manyi nze muntu asinga onyumira vidiyo zange mbeera mu biseera byange eby'eddembe nenziddamu kati njagadde nziterekere ddala ngenda kukwoza bagita batya galale yange ngenda kusiimula kati buli kimu kye mbadde natereka kati zino zigenda kunnyamba osigalayo eyo bwe natuuka nga njagala okwejjukiza 2021 bwe yali nnyina kujja ndaba vidiyo eno naye njagadde as usual okusharingako nammwe. Simanyi oba tukyatulinayo atulaba nga tonna subscribing. Please subscribe. Obudde buyita osubwa bw'oba tonna subscribinga ku eno channel. Nkutte Elon Musk mu ngalo agambye you gotta step out of your comfort zone. Be broke for a while. Lose some friends.
have some sleepless nights. Most people don't get it though. Tyotekeddwa okusituka ove mu kafaako k'owulira nga kali comfort gy'oli ng'okanyumirwa. Osooka obeere mwavu ennaku ezimu, obeere nga tolina ssente, oluzinge ku mikwano. Anti bw'oba nga tolina ssente mikwano gyo automatically oba tolina temunaagenda ne baani emunyonyo nga tolina ssente. Have some sleepless nights. Kati awe wasinga okuba obuzibu abantu bonna nga beebase gwe ssebo ng'otunula ng'ate n'ensiri zikuluma. Manyi oba mwavu ng'oli bulogo toba na neeti kati ne neeti oba tolina n'ensiri nga bwe zikuluma kati ate oba osula ku mizigo nga ffe ng'ennyumba tezituuka bulungi, baneighbor baba having a sexy ng'owulira Allah kiruma. Most people don't get it though. Kano nkaweereza businje Trace yangambye ayagala kubeera president w'eggwanga kyekirooto. Naye bino byonna ogenda kubiyitamu, so nkakuweereza Trace, you got step out of your comfort zone, be broke for a while, lose some friends, have some sleepless nights. Most people don't get it though. Bantu bambi balema okukola ki? Okutegeera. Tegeerekese. Atandika okwagala okwekozesa ate bw'amala n'addukayo nga bikalubi. Akalala. Strong people break too. We just do it in silence, rebuild and keep moving forward. Ewayinza oba waliyo omuntu ali mu kulaba video yaffe eno naye nga byonna byetwogera bimuyita ku mutwe ng'awulira munakuwavu ekimala, naku emutta. Sajja ono agamba nti n'abasajja ab'amaanyi nabo batera okuggwamu, babreakinga, n'awulira ng'omutima gumumenyese. Naye enjawulo gye balina nti bakikola mu kasirise, ne baddamu ne beezimba bupya, ne basituka ne batambula. So naawe kyennyini ky'oba okola tusobole okutambula. Ensi eyagala batambula, genda mu maaso. Akalala. Gezaako n'okuyita mu bwangu naye. You stop explaining yourself when you realize people only understand from their level of perception. Bamwita Jim Carrey. Olekeraawo okwennyonnyolako kasita okizuula nti abantu bategeera okusinziira ku level yaabwe gye balabiramu ebintu. Okay? Nkaweereza abawala bonna abakuba ekyeyo nga bodde bamwe bakubuuza yo ozaala ddi baby? Yo naye kati wazimbayo ennyumba bonna bazimba. Ani tutandika kati omanyi ate nze sente nzinvestinga mu Mirrors onnyonnyola. Bona kitegeera nti abantu ebintu babitegeera kusinziira ku ntegeera yaabwe, ojja kulekeraawo okwennyonnyolako. Okay? You stop explaining yourself when you realize people only understand from their level of perception. Akalala. Ndaka ekifaananyi kya Buddha. When it hurts, observe, life is trying to teach you something. Bw'owulira ng'embeera gy'oyitamu eruma, nga bikuluma ng'olira bikunyiiza, yongera nno okwetegereza. Obulamu buyinza okuba nga bulina kye bugezaako kusomesa. Okay? Ono bamwita zigzagla, ndowooza oyo mugaziyeeko. You don't build a business, you build people, and people build the business. Senior class. Yes. Senior class. Tebazimba business, bazimba abantu, abantu ne bazimba business. Nkaweerezaako omuntu yenna nga ku mwaka guno yabaddeko ne profile picture nga ayambadde t-shirt ya Mirrors Investments Limited. Bana mwe mbaagala nnyo. You don't build a business, you build the people, and people build the business. Kati ate tulina aba businessmen nga ye ne waba ne skill tayagala ziyigiriza balala. Kati okyakola kye tuyita ki? If you improve by 1% every day, within a year, you will have improved by 365%.
singa buli lunaku ogenda weeyongerako 1%, buli lunaku tugenda owezi omwaka nga weeyongeddeko ebitundu 365. Ekibuuzo, okweyongerako 1% buli lunaku kinene nnyo, tokisobola. Just 1%. 1% bweti. Kalala nga kano kaganye kale kate kaagala mukasome. Kagamba, not every closed door is locked. Push. Gana konkanyonyo. Tuli kuti. Akalala. They are invested in building malls than factories, and we are forgetting that people go to malls for things they don't need, using credit that they can't afford, and then they are wondering why there is no job creation. Bamuyita Vusi Thwembe Kwayo yali agamba ba South Africa nti bali mu kuteeka sente mu kuzimba mall ekifo ky'okuzimba amakolero. Kyokka twerabidde nti abantu bagenda mu malls okugula ebintu bye bateetaaga nga bakozesa amabanja oba nga bakozesa okwewola ge batasobola na kusobola kusasula. Kyokka beewuunya lwaki eggwanga temuli mirimu. Tuli ffenna akalala kano nga sikategeera. We must be in the process of cleansing ourselves of European concepts. Kankakomaawo sinyiza abanaddiini. Nono nera Elon Musk agambye, build yourself. Use the weekend to build the life you want, instead of trying to escape the life you have. You are not going to hit your goals by getting drunk and partying every weekend. Work so hard for now that one day your future self will be proud of you. Gezaako okwezimba, kozesa weekend okuzimba obulamu bw'oyagala. Mu kifo ky'okugezaako okudduka obulamu bw'olimu kati. Togenda kutuuka ku bigendererwa byo ng'onywa na kubeera mu pate ku weekend. Kola nnyo n'amaanyi today osobola okulaba nti olunaku lumu biseera byo eby'emu maaso jakuba bikwenyumiririzaamu. Tumiddeko abagenda mu kikeesa kya leero anti leero 31. Oli mwavu, 7 abafuze bubi, kyokka ogenda kudigida. Naffe tuba tukwewoonya. Kuba muba mudigida kinga enjala etuluma. 1% control the world, 4% are their puppets, 90% are asleep. 5% know and try to wake the 90%. The 1% use the 4% to prevent the 5% from waking up the 90%. Babino bitegerekesa. Ulira. 1% control the world. Akatundu kamu ku 10 ka controlling ense. Ebitundu bina ku 10 are their puppets. Puppet chechi. Bali awo bagoberezi. Bitundu bina ku 10 bali kye boogedde bano kye baddamu. 90% ate bitundu 9 eby'abantu bo beebase bali mu tulo. Akati ulira kano 5% no, ebitundu ebitano ku 10 mu nsi eno byo bimanyi. And try to wake the 90%. Era bagezaako okuzuukusa 9 abeebase. The 1% use the 4% to prevent the 5% from waking up the 90%. Kiri ekitundu ekimu ekifuga ensi eno kikozesa ebitundu bino ebina bapapetisi baabwe okulemesa bano aba 5
5% okuzuukusa okulemesa 5% okuzuukusa ekyenda abeebase. Mpulire ennaku ne ŋŋamba Magufuli wafa nnyo, Magufuli waffe. Mabegako awo ng'omwaka tugenda gumalako nalabye nnyo abantu abacelebrating oba abalumirirwa okufa kwa Desmond Tutu, Archbishop Desmond Tutu. Buli muntu ng'agamba abadde muzira nnyo, abadde naggwana, abadde w'amaanyi. Nensirikira nenfunamu okutya ne neebuuza nga saalaba Magufuli bamutendereza bwe batyo. Ne menta wange nno mwali Masiwa namulabe kuboogera ebyafaayo bya Desmond Tutu. Naye ng'ate Magufuli bwe yafa yalinga ataamuwulira. So jono tayinza kuba mu the 4%. So jono natiddemu kubanze Magufuli nkakasa yali omu ku ba 5% abaagezangako okuzuukusa the 90%. Kati ne Desmond Tutu ndabika neetaaga okukola research naye nze saamutegedde. Era abatalabye nga ngamba kitalo nnyo temwewuunya. Si bya ddiini mbukula okuba si musiraamu naye simumanyi nze. Kuba ne South Africa gye batulaga nti nno baaginunula sindaba bakyakaabo obwavu bubattanga. Kati oba baazannya roolo ki? Bubalumanga Abaganda ba South Africa. Va ku bano abagendayo okukola. Mukoleko research Desmond. Simumanyi. Ate yali tiimu na bisiyaga. Ekisagala byogerako bajja kujjawo channel yaffe. Akalala, it's funny that brainwashed idiots can accept hierarchy in jobs but not in family. Ha. Kano bankaleke. Kano kankaleke. Sagala kuyingirira bafumbo. Konkalese. Ogana mtachika asatu. Bintu bingi sebo. Kali kadachika miki. Kawasoka. Asatu. Nekana asatu zenkaaga. Bono byabuma. Ulira kano. Sidika. Oli mu video yange mwegere. Kano kagamba the difference between humans and animals. Animals will never allow the dumbest of the herd to lead them. Enjawulo wakati w'abantu n'ensolo. Ensolo teziyinza kukkiriza nsiru ezisinga obusiru okubeera nga yezikulembera. Kawuli kategeerekese. Enjawulo wakati w'abantu n'ensolo. Zensolo teziyinza kukkiriza ezisinga busiru kubanga yezikulembera. Maze. Utandise? Okay. Akalala kaakano wano agambye kids follow for beauty. Kids follow for beauty. Men follow for love. Men falls for love. Legends never fall. Abaana abato bafa bulungi. Tunulira ekifaananyi efamu kintu kirungi. Then abasajja bo ne bagwa mu mukwano. Kati abazira tebalina kye basuula. Tebalina kye bagwamu. Kaweereza abasajja mwenda. Kano nkaweereza Teddy gwe asinga okwagala ebintu by'abazadde bino. Kulaba nnyo ng'obipromotinga kano kako. The statue of the son was made from pieces removed from the statue of the father, representing what parents do to build the lives of their children. Kalaba kati gololaba nga obwavu bukuluma nnyo ewammwe ekyo taata kye yagezaako okukolera. Naawe atalaba ng'oli bulungi jjukira taatawo oba maamawo naye yalwana nnyo okubeera ekyo ky'oli kubanga tuli bitundutundu by'abantu bano. Olaba ffe abalina abazadde abataasoma era naffe tetwasoma. Abaana b'Olwamalenge bw'olwana nnyo ofuuka weebukoma nsimbi. Maama taata kye yakola. So katuligiriza ekimu ekisinga okuba ekyokuyiga ekirimu kubeera hambo
ti abazadde baffe balwana nnyo okufuuka ffe kye tuli olwaleero oba ntegereka kyobola nti ebiseera ebisinga muzadde waba mweru naawe oba mweru bwaba wa bbulaaka naawe naye kigattako n'empisa n'embeera kati ekizibu kye nnina ku bavubuka b'omulembe guno omwana we agenda kufaanana atya nga ye abavubuka abaagala okubeera nga mwagala abawala bagende bakole nga bwe mulya ssente ne mutabani wo naye agenda beera bw'atyo so inijeno ne Uganda efaanane bwetyo abawala nga okwetunda gwe mulimo ne muwala we ekyo kyagenda okubeera owulira nga kigenda kunyumira bwe kiba kigenda kunyumira lwaki tobikola mu lwatu nga naye alaba lwaki ofuba nnyo nga toyagala kamera zikukwata kuba omwana baganda bo we bagera olugero oluga nti akakerenda kava ku lubaya kitegeera so kakati tunuulira omwana ono bw'aba kitaawe mubbi so tusaasire emyoyo emito kantu ako kankwatako nenkasevinga yadde siri nnyo muzadde nze siri muzadde omusajja ono yatulabula n'atugamba don't be too honest in the world because straight trees are always chosen for cutting. Ye bayira Magufuli yafa 2 mugumu oba 2 nga ndi nnyo ku mutwe lwempulira abantu abafudde nga bali honest ndowooza ku Magufuli ono 2 sajja ono agambye tobeera nnyo honest kubanga emiti egiri straight buli oli bwagenda mu kibira okunoonya egy'okukolamu embaawo gye batema ategeerekeza oli olwagenda mu kibira anoonya embaawo atema egyo so manya ddi lw'olina okwogera amazima na ddi lw'otateekeddwa lumu ndowooza eyo leso nagyogerako mu gurupu nti omwana singa ajja n'akubuza wama maama omwana ayitawa mwana myaka 9 8 osobola okukikubawo bwebbu oba n'omugiramu n'engoye n'omugaa ayita wano so sereimu amazima agamu ne bwoba n'eddiini nga gwe mulokole tebagoogera tegerekeka twalayeko ku pasita amanyi ddi lwe boogera amazima ne batateekeddwa bamubuuzizza yayanjudde agambye yabadde akyadde ye yakyaddeko wa mukwano gwe okimanyi ne pasita gwe basinga okukkiririzaamu nti musajja mulungi nnyo w'amazima naye bamubuuza yagambye ze bampita kusabirako bagenyi baali bakyadde pasita kayiwa naye boya abalokole omwaka guno mutuvuze balokole mbatumiddeko lokole mukyekoze akalala success is what happens after you have survived all your mistakes. Kawulidde sigenda kannyonnyola akalala kaakano. There is no such thing as the voiceless. They are only the deliberately silenced or the preferably unheard. Tewaliwo bantu oba tewaliyo kigambo ng'ambu abantu abatasobola kweyogerera. Wabula waliyo abantu nga bakigenderedde bugenderezi kusirika oba nga tetusobola bawulira buwulizi nga boogera naye nga tetubawulira. Naye tekiri ekyo ba voiceless. Ozinga kasiru. In order to become the 1%, you must do what other 99% won't. Okugezaako okufuuka 1% bali be twagambye abafuga ensi. Oteekeddwa okubeera ng'okola ebintu abalala 99 kye batasobola kukola. Okay? Are you together? What is stopping your success? Bannange nga bingi.
laziness, self-doubt, no money, lack of talent, no support, procrastination, lack of ideas, over lack of skills. Never focus on the roots of your problems. That is, focus on the mindset towards your problems to solve your problems. Babuuza ki ekikulemesa okubeera successful? Akalala agambye Elon Musk, if your friend are not discussing success, stocks, crypto, business and giving you positive encouragement, you are in the wrong circle. Mikwano gyo bwe teboogera ku buwanguzi, migabo, crypto, business nga tebakuzzaamu n'amaanyi, kyusa ekika ky'emikwano. Kibuuzo kyange kisigala gye muli mikwano gyo munyumya ku biki? Baŋŋambye wano kano nakaagala nga kannyonnyola omuntu okutuuka ku buwanguzi biki by'ayitamu. Ekisooka hard work, persistence, late nights, discipline, rejections, courage, criticism, changes, risks, good habits, passion, honesty, dedication and innovation. Ebyo byonna obyetaaga. Okola ennyo, okulemerako, okusula ng'otunula, empisa, abantu okukugaana. Kati olaba ne just YouTube oli omuga subscribing n'akubuuza afuniramu wa. Kati atolo. So rejections, courage, obuvumu, criticism, okuwakanyizibwa, changes, eno ye point gyensinga okwagalamu. Changes ye point gyensinga okwagala. Enkyukakyuka. Sibirangako na mwaka gusinze kuba muzibu mu nkyukakyuka mu bulamu bwange nga 2021. Gunnumizza omutwe. Nkyuse mu buli kimu. Mu nkola y'emirimu. So enkyukakyuka ekosa, enyigiriza psychologically, emenya. Then risks, okuriskinga ekyo kyondooza buli lunaku turiskinga. Passion, kyokola okyagala. Honesty, gemazima, kwe kubeera omulambulukufu. Innovation, obuyiiya, ogattamu mu byokola obuyiiya. Dedication, okwewaayo. N'empisa ennungi, good habits, enneeyisa ennungi. Ebyo byonna nno byetaaga ku success. Kubulako ekimu toyita. Mmwe kwetusinga nnyingi. Tunaavaawo. Kambasomere busomezi awamu tuddukewo buddusi. 5 signs you should not start a business. Bonero butaano. Kutumanyira totekeddwa tandika business. You are desperate for money. Bulowulango weetaaga sente bubi nnyo totekeddwa. You can't choose sales. Close sales. Tosobola kutunda, kuguza abantu, close sales. Oba ku closing a deal. You don't understand the industry. Industry mweyagala otandika toyina ky'ogimanyiiko. You think you will succeed in less than 1 year. Golobera ngo yagatandika business ngola mwaka gumu ogenda kuba successful. Bambi totandika. You are not willing to dedicate 10 to 20 years to your business. Nga toli willing kugikolera emyaka ekitono nnyo 10 oba 2. Bambi totawaana. Bamuyita Daniloko ye yabyogera. Sajja ekyo anono mwali mu sense. Sajja kyayogera sense bannange. Kabaka. Mbaleetedde the king of all times. You've been conditioned to think that only a politician can solve our problems. But at some point, maybe we will wake up and recognize that it was a politician who created our problems.
bamuyita Ben Carson. Yafa. Yafa. Yali naawe. Kabaka wa Think Big. Cristiano Ronaldo agamba, to improve your mood, exercise. To think more clearly, meditate. To understand the world, read. To understand yourself, write. To help others, help yourself. To learn faster, have fun. Kati wano we nasinga otegera, to understand yourself, write. Nino omuwala atera okusoma akatabo kange akalimu ba X naye kamusesa. Nina ekitabo kiramba ekirimu ba X bange. Nesi ba X boka n'ebirooto, nalinako ebirooto by'okugulayo kaboda, kuzimbayo ennyumba Lwamalenge. Kati oba oyagala okwetegeera gy'ovudde w'otuuse, gwe buli lw'obeera n'ekirowoozo wandiika wansi ojja kumanya ekika ky'omuntu ky'oli. Tegeerekeka. A mistake repeated more than once is a decision. Bannange, point eno ensobi omuntu gy'addiŋŋana era tekyali nsobi okukuba kusalawo. Sooka osiriikiriremu okalowoozeeko. A mistake repeated more than once is a decision. N'ofuna olubuto n'ozaala musajja gw'oteetegekedde. Ne wayitawo emyaka 2 era n'oddamu n'ofuna olubuto n'ozaala musajja era naye n'omukyawa ne mwawukana. Ne wayitawo omwaka gumu era n'ofumbirwa ewalala. N'obeera n'abaana bo 6 mu basajja 6. Naye nga olwe bakubuuza ogamba nze sirabira nsobi ze nakola mu buvubuka olwo nno okuze. You people eyo teba nsobi. Kwabanga kusalawo okwo okubeera ng'olonda abasajja abatalina makulu. Ate oba olina okukkiriza obutategeera bwo nti wali totegeera butegeezi. Naye tosobola beerawo n'ogamba mbuzaabanga nsobi. Gwe nga buli kadde gwafuna omusajja atasobola kube gw'otasobola beera naye. So waliwo ebintu bye tukola okusalawo okw'ekisiru nga si nsobi. Tegeerekeka nga si nsobi. Kati a mistake repeated more than once is a decision. Okay? So temubeera nga buli kadde eyo yali nsobi. Ensobi bagikola omulundi gumu. Era kiringa ekintu ky'okoze nga kirungi nno kinoobeera successful. Bw'okikola emirundi egisukka mu gumu teguba mukisa. Mukisa tebaguddiŋŋana. If you want to be successful, prepare to be doubted and tested. Oba oyagala kuba successful, weetegeka okubeera nga bakubuusabuusa n'okugezesebwa. Again, Elon Musk, reading 20 pages per day. Reading 20 pages per day is 30 books per year. Saving $10 per day is $3.650 per year. Running 1 miles per day is 365 miles per year. Becoming 1% better per day is 37x better per year. Small habits are underestimated. Ye bwatyo bwagamba. Omulala wuno bamuyita Paul Walker yagamba, somebody is in the hospital right now begging God for opportunity. You have. Don't dare to go to the bed depressed. Count your blessings and shake it off. Nti omuntu omu ali mu ddwaliro ali mu kusaba Katonda omukisa gw'olina olwaleero. Togezaako genda mu buliri nga weemazeemu nga onakuwadde. Beera n'essuubi. Oyo nno omukulu yafa. Ono bamuyita Tony Erumeru. Success is the outcome of drive, discipline and meticulous attention to details. Singa tegerako kagamba attention to details. Tony Erumeru. Again, Elon Musk. 6 months challenge. No Netflix. No ndowooza ffe mu Africa ekotekakola. Tetula Netflix. Kale no bukedde TVN, BS. No Anikati Kalakata. Wake up before 8 a.m. Drink only water.
Read 15 pages a day. Work out 5 to 6 times a week. Take risks. Start a side hustle. Eyo no challenge, 6 months challenge. Okay. Kano nkabawo bakajja. Tekatulire budde ene kanda. Avoid a broke. Chapter 1. Avoid a broke man at all costs. Wala nkabawereza. Random parts from the book. Men literally have one job. Don't be broke. Abasajja balina omulimo ogwo talina kubanga talinaamu. They don't get pregnant. They don't have kids. Ladies, don't be carried away by emotions. Love alone doesn't pay bills. Not avoiding a broke man means walking on eggshells. They ooze out low self-esteem and they will infect you with it. You will be constantly careful not to make them feel bad for being broke. A broke man has a fragile ego that you must keep massaging just to make him feel better. You have no business sharing a bed with a guy who has nothing to offer himself. You have to love yourself enough to stay away. Asajja abaavu bagamba wano buli lunaku temwesembereza. The world as we created it is a process of our thinking. It cannot be changed without changing our thinking. Ensinga emulaba twagitonda. Ye Albert Einstein bwagamba ensinga emulaba tugitonze eva mu kulowooza kwaffe. Era tesobola kukyuka paka nga tukyusizza butya bwe tulowooza. Kaweereza bannayuganda mwenna nga olwaliro President Museveni agenda kwogera naye nga mwenna kye musinga okwesunga kubeera nga batuggulawo tuddemu tukuba ebidongo. Simanyi batuggulawo ddi tutandika okgenda mu muziki. Kati oba ofunamu ki mu bidongo. Ani yagambye? Ani yagambye mbukyebekye beesunga. Waliwo abeesunga batyo. Bannayuganda bonna nkaweereza beesunga ekyo. Nga mwe kye mwesunga batuggulewo tuddemu tusule mu ndongo. Simanyi oba eyo ensi munaagikungula ensi y'okudigita. You will lose a lot of friends when you get serious about your life goals. That's why the Lamborghini got 2 seats and the bus has 50. You will lose a lot of friends when you get serious about your life goals. Ojja kufiirwa emikwano mingi bw'onatandika okubeera serious ku bigendererwa byo. Eyo nno y'ensonga. That's why the Lamborghini got 2 seats and the bus has 50. Eyo y'ensonga lwaki emmotoka za Lamborghini nyirira ya bei naye ina seats. Oyinza otulamu na mukyalawo oba nakaanako kuyagala ennyo oba naye ate bus yeeyina ebifo nga 50. Tegedde kati omuntu yenna ali serious mu bulamu bwe emikwano oba nagumu 2. Bano abasigadde bonna baleke balinnye bus. Tuli ffenna nno yali aduula bambi bana tumaliriza temweraliikirira. In order to become the 1%, you must do what the 99% want. Kumanya nkaagala naddamu nenka saving. Kabaweereza. It requires curiosity to learn. It takes courage to unlearn. Learning requires the humility to admit what you don't know today. Unlearning requires the integrity to admit that you were wrong yesterday. Learning is how you evolve. Unlearning is how you keep up as the world evolves. Kyetaagisa kubeera ng'omuntu ali curious okuyiga. Kyetaagisa buvumu okusuula ebyo bye wayiga nga tebirina makulu. Okay? Okuyiga kitwala kubeera mugonvu, obugonvu okukkiriza nti tomanyi leero.
kyokka ate okusuula bye wayiga ng'olina bye wayiga nayo bisuula ate ekyo kitwala integrity kyeki kitwala kukkiriza mazima nti ebyaddala wabadde mukyamu eggulo. So okuyiga bwe butya bwe tukyukakyukamu is how you evolve yengeri gy'okyukamu ate unlearning is how you keep up as the world evolves. Unlearning ate okusuula ebyo bebadde wayiga n'obiteeka omuguluka kwe kubeera ngo kwe kutambula n'ensi bw'egy'ekyukakyuka. Okuyiga kwe kukyuka kakati ate okusuula bye wayiga nga bifu n'oyiga ebipya kwe kuyiga butya bw'olina otambulamu n'ensi nti ensi bw'egy'ekyuka naawe ojja okyuka nayo kye bayita unlearning. Era tulina abantu nga bye baayiga nga bali mu bebi nakati kwe bagumidde ng'era bwe mwogera ku by'okusoma ndaba ne kasoma yafa. Owning a business means you don't punch out at 5. Sometimes you work 90 to 100 hours a week for zero income. Nobody speaks on it, but that's the reality. Konkaweteza aba business people mwenna. Osobola okukola Monday to Sunday n'otafunayo yadde n'ekikumi naye teri akyogerako n'omu. Ono agambye, what proof would it take to change your mind? If they can't give you an answer, then stop wasting your time. Kumikategete. Yali asomesa ku arguments. Akalala. Sight is what you see with your eyes. Vision is what you see with your mind. Robert Kiyosaki. Nyenze kasajja. Sajja kensinga obutayagala yadde nga kagagga. The first 100k is a beach. The first 100k is a beach, but you gotta do it. I don't care what you have to do. If it means walking everywhere and not eating anything that wasn't purchased with a coupon, find a way to get your hand on 100,000k. After that, you can ease the game a little bit. Ndoze emitwalo 10 gye n'egy'aba America ffe waffe ke kakadde. Siwe kiri kakadde ako omuntu okufuna akakadde akasooka mu bulamu bwo ng'okola bukozi okuva mu business. Dreaming big. Dream big, start small. Start by doing one push. Start by reading one page. Start by learning one skill. Start by building one follower. Start by making one sale. You just start. The only way to go ahead is to get started. Start today. Elon Musk, the king. If you want to buy things without looking at the price, Teddy Kanonka kuwereza. If you want to buy things without looking at the price, work without looking at the clock. Jason naye Kanonka kuwereza. Jason yasinga okutunulira obudde. Budde buzibye nanyigira obudde. Bw'oba oyagala tandika kugula bintu nga totunudde ku bakitunda mmeka. Nga tofaayo bbeeyi gye bakitunda. Tandika okukola nga totunula ku ssaawa. Fenna ssaawa giveeko ojja kulaba nga byekola byokka. Akalala. Uganda needs mentors. There needs to be someone who can tell Ugandans that they can be the greatest they can be. Bamita Amos Wekesa. But I think ye mentor of Amala. Walk solo. Sajja agamba walk solo. Nobody wants to be on your journey when your dream sounds impossible to them. Not your family, not your friends, not your colleagues. Nobody. The moment you realize it's a solo trip is the moment you change your life. Dare to walk solo and prove yourself right. Bana tumaliriza. The best way to look for trouble is to speak the truth and confront liars. They will gang up against you to find your faults. Tengeri yokayoka gy'osobola okwogeramu
engeri yokka gy'osobola okwereeteramu ebizibu. Bw'oba oyagala weenoonyeza mitawaana, gwe yogera amazima, ogaana obulimba, bajja kukuŋŋaanirako okulaba nga banoonya ensobi gy'olina. Bagenda kulwana nnyo balabe gw'olina nsobi ki olwoba ng'oyogera mazima. The best way to look for trouble is to speak the truth and confront liars. Gwetandika okwogera amazima, abantu bye boogera bulimba gw'otandika obeera ng'obalimbulula. Abalimba bajja kukuŋŋaanirako bakulwanyise kulaba nga banoonya ensobi gy'oyina. Rich people do what is hard. That's why their life is easy. Poor people do what is easy. That's why their life is hard. Omita Danilo. Abasajja abagagga bakola ebintu ebizibu. Kino nno kikireetera obulamu bwabwe okuba obwangu. Kati ate bo abaavu ne bakola ebintu nga byangu, era y'ensonga lwaki obulamu bwabwe buzibuwala. Situmanyi gwe okola biki. Kano ke kakooti akasinga okubanga katono. I have a boyfriend. Kaweereza abavubuka mwenna. I have a boyfriend is not a rejection. She's just telling you her problems. Oba kande kayina genda muziri quotes eziri comic. Warren Buffett. If you can't control your emotions, you can't control your money. What tosobola controlling emotions zo? Tosobola kufuga sente zo. Alaye abantu abaavu abalidde ennyama ku Christmas. Abanange Uganda eyina ate ne leero bagajirya. Ate ne leero bagenda kulya naye nga kiki nto baba neighbor balidde ennyama. Ffe lwaki tetulya nnyama? Nombuzo waiki ennyama tulina kumulya naye ate oba ne banneighbor balidde. Ani gwe wawulidda emotions. Mbaya lw'abanne. Kale babadde balya yaki. Gwe kuyidde okirya. You can't stop someone who is hungry for a better life. Labaka. Tosobola kustopinga muntu yenna ebyaddala nga ayagala bulamu bulungi awo oba oli ku bibyo. Kakasa President Museveni yakirabyeko. Yatutadde mu lockdown naye muganda wange. Elon Musk yagamba. Ino message ngenda gisoma emirundi 5. Dwachi. Elon Musk yagamba. You can literally learn any skill you want for free on YouTube. You can become a person of value in a matter of months. Just a few years ago, this wasn't possible. If you were lucky enough to be born in this era, take full advantage of it. Osobola okuyiga skill yonna ku bwereere ku YouTube. Osobola okufuuka omuntu ow'omugaso mu myezi bwezi. Emyaka egiyise emitono emabegaawo kino ekintu kibadde tekisoboka nga tekiri nayo. Bw'oba wa mukisa ekimala okubeera ng'ozaalibwa ku mulembe guno, kozesa omukisa ogwo. Njiddemu mu Luzungu. You can literally learn anything oba any skill you want for free on YouTube. You can become a person of value in a matter of months. Just a few years ago, this wasn't possible. If you were lucky enough to be born in this era, take full advantage of it. Nze ndi best example. Buli kyolaba nkola ku YouTube nkiyize ku YouTube. Tegereke. Buli kyolaba nkola kati YouTube. So simanyi mmwe abalina amasimu nga mulina ne free wifi kye mukozesa YouTube.
tewali lunaku muntu lwogenda kwejjusa nga muntu kubeera nga tolina byoyigidde ku YouTube nga gwogendako kulaba comedy. YouTube eyo gye mulabe nga siza nfundiddeko ebintu bingi. So wano Mask ayogera mazima. Era katwale ne guno omukisa okwogera bwe mba bambuziza man of the year Elon Musk ye musajja w'omwaka. Kuba ndowooza ne mu kkooti zange mulabe nga ziyinza obba njokedde mu kkooti nga 5 oba 4 nga zonna yazoogera. Ate nga ndeeta bya junior class ebyaffe bye tuyinza oyigirako. Elon Musk yabadde naggwano wange this year. Mu kkooti nze nnyo omusajja asinze okunnuma omwaka guno agwessirabye Jack Ma. Simanyi Jack Ma gyali. Nakati mpulira nnuma. Nonde ne Hero Zero. Aha, ono Semakula. Semakula hamu nkutumiddeko. Semakula hamu agambye ye tagenda. Kano ke kafaananyi akagaddewo omwaka. The money we sent to go and check 2022 is finally back. Labo musajja gwe basindika tukeberereko 2022 bwefaanana. So ono yagambye tagenda kati simanyi mwabesunga 2022. Peter Bernard yagambye 2022 please stay hard. Okay? So naye nze ndaba omusajja ono antiisiza okusinza kumfaanana gyafaananako. Nange ndabika ntiddeyo nemunzikirize tukome wano naye ebituufu nange ndabika njagala sigala mu 2021. Teekwa obba sigenda. Nze Kibuuka Ibrahim bannange mbaagala nnyo. Subscribe, share, like, comment. Baŋŋambye musubscribinge, musharinge. Twagala abantu obukadde 100. YouTube channel gendo soko weza abantu obukadde 100. Koza ate wali ya PewDiePie. Twagala abantu obukadde 100 ye target. So simanyi lwaki kojja otana subscribing ate tofaayo mugamba. Nesenga bane mugulira abantu smartphone ng'olw'ensonga basubscribing. Teka mwaka kadde ogulira omuntu smartphone asubscribing ku channel yaffe. Asubwa. Okay? Baagala nnyo.